Terefayina TV eno bwe yajja, yaleetawo enjawulo, yatuleetera abanyirira, ab'amagezi amangi. Kale Obuganda ne butandika okwolesa kye buyinawo. Mwebale nnyo okulembera ku TV, mugibeereko kuba yegenda okwogera olulimi Oluganda. Olulimi Oluganda lwe lulimi olwaffe. Ne bweyogera Oluzungu, nze tebinkuba, ate nga gwe yalusoma ndogera n'odduka noŋŋamba ogambye eki. Kale tekyetagisa gira naye kuyiga. Kati mwesibe ku Luganda, kuba buli lwomanya Oluganda omanya ennono n'ebisoko n'okuba nga weeyagala. Va ku kintu ky'okuba nga omanya olulimi nga bwolwogera bula tebalutegeera, nga gwe alutegeera n'alutegeera. Okima kyekitegeeza ekyo. Kati bwe tuva ku ekyo, nenzija mbagamba, nze nva mu Buganda, bampita Baafana. Eryo nalijja South Africa, kuba Baafana kitegeeza omulenzi omutebi. Ebyo byonna bigambo biva mu kye bayita Oluzulu. Ezo ne Bantu language. Bantu language mwe tujja babafana baani, abasajja ab'ettabbu bali abakola enjazi ne bagamba bazikwako emitwe, bagafana mugamba bisomako mu bali bana bakola ki. Bafana. Wangi. Eriyo omwana alaba Terefayina essaawa eno, Yes, yeah. kuba n'abasoma. Bw'omugamba ekigambo kyonsuubira ajja kiwulira nnyo. Kagambo ki kewandibadde osembyeyo ng'omugamba omwana bw'atyo? Kati njagala balekerawo okuggyamu empale. Bw'oba mwana wa buwala, bw'oba mwana wa bulenzi, nyweza zipu yo. Kaakati mugenda ne mugatta ebitundu by'ekyama bagenda. Kati wulira, bw'oba ng'otandise okwegattika, manya nti waliwo byogenda okusanga ebitabo ebigenda okukumenya omutima, ogambe lwaki natondebwa. Byegendereze mpaka ng'otuuse mu time egamba nti nsajja kudde ekintu kya ddyo kikoze eki kigezze. Gwe omwana ow'obuwala, ebyo bye weetunulako buli kaseera ne weekwatako n'ogamba nkuze, simanya mpanvu, simanya mpezezza, ebyo birekere basenga babikole ki, be bajja okukunnyonnyola wewe otuuse nabatanzi. Wow, amiina. Naye bw'otandika ng'osoma, mwagenda ne muva ku ssomero. Kati kambabuulire, bwe tubasanga ne tubakubamu kibooko, temutya, kuba tukuze ate ffe tulina obbagunjula, ate tumanyi obubaddi bwemukola. Ebyemukola tubimanyi, bye twasookeramu ne tubatayiza. Ffe tuli b'amagye nabatanze. Ebyokwogera bingi, kuba bwe nkutunulako Kituufu. ndaba nga ebyokwogerako bingi. Wenna wenna Anti osaana kati kwogerako. Naye leka nebaze Ssaabasajja Kabaka owa Buganda, Ronald Mwenda Mutebi Amiina. owokubiri, omusajja ow'ettabbo ennyo, atamanyi basajja wano. Weewaawo. Kati bw'oba musajja nga tomutegeera, oba kasajja si. Mubitegedde. Kaakati kye bayita Obuganda kwe kubanga tulina Kabaka atutwala, ate nga yalina bano abazzukulu byonna. Weewaawo. Bane tubaagala nnyo. Ebyokwogera bingi, naye bwe tulaba ku balungi ebigambo biyitira. Banne mwatuwamba. Amiina. Owangaale. Bafana. Ssebo ne Naabagereka Mama Buganda, otebenkere wangi. Toyogera ku kintu ekyo. Batugambye, lindako, yatugambye mbu waliwo ekigambo ekirese ensasagge mu nsi, tetukyogerako, naye kasita mukimanyi tuli mu mataala ne bwemunaba mu nzikiza tujja kyogera naye naye nga mukikuume, kuba kigambo ekyo kigambo kiba pipi. Genda osome ebyaffe mwasoma ku ssomero, genda ogambe nti what is pipi? Tweyanza nnyo Bafana, tweyanzege. Thank you Ate nga so kyetibwa much. naawe. Weebale nnyo Bafana, weebalire ddala. Bannange, tusiibule ffe ebindowooza. Twebaza aba Flex, twebaza bandi eno ekubidde bulungi bwensuubira, aba Quintet Band, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne team yonna gye tukola nayo, thank you so much for the love and support. Akwefulukuta, webale omukwano ogwo nebyokola munaye, tusiima taata, webale nnyo. Ekyolwaleero tukigadde. Tusinkane mu program eyasumulula, Monday to Friday, saawa 1 ez'okumakya. Bafana.